isima omwana wa kibegwe yegwe gwe nasigazamu b'emikwano nze mikwano gyantamalwange tebagalika abantu ba Katonda beeyisa engeri gw'oyita mukwano gwennyo yabeera omulabe wo nambeemu okukubonyabonya olaba ne mubikeeyo tebikyakwatagana nsonga emu etiva ku byanfuna gira ofuna ensimbi osingeko okuba n'abalalo gy'owulirekweyo byeboogera isima omanye emikwano ate omanyi mwattu bw'ogikwatamu okugiwangaaza olaba onjagala bw'oti olwata abakazi abakufumbira emmere ogiryeko okaddiwanga mutwe sibirowoozo tokyukanga ngeri gy'oyisa mu bantu banno oli omwati asiima byenkola naye abalala bannange tebasiimako ne benyamba ng'abalajanye bwe badda mu lukuuko olukubakungeya omuntu asinga nawo novu okukyukaakira n'essaawa tamalikayo yenze enkendeeza olusasasa eneeyisa eri bannange tensikiriza leka ntandike n'okubeewala mu bangi abakuba kkoodi nnondemu bana njagadde abantu tuba obumu naye bwe baalaba nga nze ali mu kwegula kati gwe abadde ansudiyisa ndi mukwano gw'abangi ekyo tokiddamu leka nve ku bantu tebeesigwa oli akusekera ate nga ye mutujjuwo tebagalika amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala olaba abawala nafaaza amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala imamu nga baddu ba Allah amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala emunye okuwala na mufti amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala bishopu kabona w'eddiini amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala omwana ali munda ya maama amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala ebintu by'oyogedde sibigaya nnyo naye nga wali ateeba olundamu kangeza bafaanana nze ne bajjukira era ne beeyisa ng'abamukwano gwo naye tova ku bantu b'otyo bonna obafuulira eddala ababyenyeeye bansobi naddala abaganda b'obasembezanga ku mwanjo okubanga ku bizibu byabo bye basookawo bwe mutuula mu by'ekiko okulaba ekiba kiganyi ne musala olukujjukujju ne mukijjawo ne bwe kuba kufa ekijja mugenda ku kimunze siraba ab'oluganda awe kibaawula tebagalika amazima tebagalika amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala olaba abawala nafaaza amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala imamu nga baddu ba Allah amazima tebagalika abantu balamu si bangu bazibu ddala tebinsobeledde mu byenkola okutuuya nanfuna essente b'oba byevuma bagamba nakulamba kumpimye kanagabogola amayembe gesirinako omu namuwa n'akabangata mu butuufu yazira ssente era nazinkuba mbusaddaaka z'amalogogo onneewesa obusente sente bw'ommalirize ne mwewuunya olw'ebigambo bye endowooza ne gyabijja gye yagalaba ng'ate si muntu wa budaadiri abula muganda wange bwe tuzaalibwa tuti kale omuntu tayagalika yagala omanye ne waali ba muganda wo afuukira ddala omutujjuwo ayakulembera abagala okukuzisa tebagalika amazima tebagalika abantu abo olaba abawala nafaaza bannange nimamu nga baddu ba Allah azokuwala namufuti bannange ne bishopu kabona w'eddiini n'omwana ali munda ya maama bannange mu butuufu nga yasobya kyoyo